محدث يم يقام صلى الله عليه وسلم انت وإن فضل العالم على العابد اتوقع بلكو omulungi bw'omuntu amanya eddiini n'omuntu asinza Allah nga simumanyi kafadli lqamari kwata omwezi lailata albadiri ogwako ennyo ala sairi lkawakibi oteekewo nemmunyenye zonna kwata omwezi ogwako ennyo oteekewo n'obumunyenye kati nyinza okivunula n'ogaa seeka akakkanya seeka oyo yalibadde mulungi naye akakkanya abantu si kukakkanya omubaka gwe yakuyita munyenye omumanyi n'amuyita mwezi kati munyenye etuuka mu kitundu ng'omwezi weeguli n'ayagala yeefuga ebyokumulisa emunyenye ng'omwezi weeguli neyeefuga ebyokumulisa abantu wallahi tekiriyo okuleka mu busiraamu tekiriyo okuleka mu busiraamu nga munyenye yayagala emulisa okuna okubanga erabira ddala omwezi weeguli atali mumanyi yayagala alungamye ebyokumanya ng'ate omumanyi waali kati ekisinga omubi yemunyenye okuvaayo yagala okumulisa omwezi era oyinza okugamba batamanyi eddiini mbakkakanyiza emunyenye mu Uganda emunyenye zezaagala okumulisa omwezi yasawuna teyagituuka wakati anoonya seeka alwana nnyo anoonya seeka mpa ku simu ye nyina ensonga zenjagala omugamba mpa ku simu ye seeka oyo munoonya nyina ensonga zenjagala omugamba bwamukubira essimu ng'ayagala mumulisa seeka wallahi walibadde musomesa mulungi era erimu yo yaligasizza nnyo abantu naye kale singa otereezaamu kamunyenye omulisa mwezi abashekhe mubaleke wallahi abamanyi mu ddiini mubaleke wa inna fadla alalimi ala alabidi omaka yagamba nti bali mulevu ndala nnyo nga boolaba kamaru lailati lbadiri nga boolaba omwezi ogwase nnyo e Uganda ala sairi nujumi n'olengerayo n'ogumunyenye ekyennaku waliwo abafunamu akamuzuula katono nnyo ng'alinga atandise okwaka n'alabanga emyezi gyonna gisinga okwaka nawalamba baseeka bonna ng'akwata omugwomu naye nga wallahi mu ilmu baagagala okubalamba babalamba ye munyenye giri myezi wabula amanyi abamu baleeta faida ku kigambo kino ne bagamba nti omubaka sallallahu alaihi wasallam lwaki yayogera mwezi ng'ate enjuba yesinga okwaka bwona agenda mu shurufu za hadithi eno gyakisanga lwaki omubaka yayogera mwezi ng'ate munyenye yesinga okwaka scientifically omwezi gufuna light nga gugijja ku njuba lwaki omubaka yayogera mwezi ng'ate enjuba erina light nnene n'atagamba nti abamanyi balinga njuba anti omwezi yirimu gugijja ku njuba yirimu gye tuyita yirimu wano ye light ekitangaala omwezi gukifuna ku njuba genda otandikirawo okukinoonyerezaako kati ani njuba ani mwezi enjuba be bamanyi bonna abamanyi bonna sorry omwezi be bamanyi kati mu kitundu muno mulimu omwezi gwamu nze siri wamu naye omwezi mweguli naye waliwo enjuba yaweereza omwezi gwammwe wano mu kitundu ekitangaala ekyokulabirako kino kivaayo bulungi nti omubaka sallallahu alaihi wasallam yenjuba
abamanyi erimu bagijja ku mwezi, amanyi erimu bagijja ku njuba, omumanyi mwezi omubaka njuba. Ne bagaziwa singa omuntu yenna yeewagana okuba na erimu ne yeefuula omwezi naye nga layiti gy'alina erimu gy'alina tagijja ku njuba aba munyenye. Singa omumanyi yenna atandika okutagala n'aba ku yombaka sallallahu alaihi wasallam nga layiti gy'atuusa mu bantu tagijja ku njuba afuuke munyenye. Ani asalawo nti afuuse munyenye si ggwe, bamanyi banne nti Seeka n'ayogera ekyo kyayogedde kikontana n'ekyomubaka. Abamanyi be bajjayo oli si ggwe. Era waliwo eyayisa ekigambo ku lulimi ekizitoowo naye nti bashaaka twali bawadde ebitiibwa naye nabo tebeewa bitiibwa. Ekyo kya bukafiiri, ekyo kya bukafiiri. Baseeka tebeewa bitiibwa nawe tobawa kitiibwa okiwaani. Ekyo kigambo kya bukafiiri temukiddamu, tokiyisa mu kamwa. Manyi baseeka nabo tebeewa bitiibwa, naffe kyetuva tutawa oyo volongoto si wa mu ddiini.